Poliisi mu Kampala yegaanyi kumanya ku mayitire g'omuvubuka akulira ekisinde kya Jobless Brotherhood, Norman Tumuhimbise. Norman yabula ku lw'okuna lwa Sabiti ewedde mu ssaawa z'akawungeezi ng'agenda ewaka. Poliisi egamba nti baafuna omusango guno ku poliisi y'e Kawala nga gugamba nti ono yabula. Okuviira ddala Sabiti ewedde, poliisi egamba nti temanyi mayitire g'ono. Leero omwogezi wa poliisi Fred Enanga ategeezezza nti bo ng'ekitongole tebannaba kumanyako wa ono gy'ali. Baali basaasaanyizza amawulire ku mikutu gyonna nga balaga nti poliisi oba banna security bateebereza okuba nti bakwata ani Tumuhimbise Norman. Ekiba nti naffe tulina obukwakulizo bungi bwe tutunuulidde mu kino nti oba baagala kukikozesa okw'ono n'ekifaananyi kya poliisi. Tumuhimbise yakoma okulabikako akawungeezi k'olw'okusatu era nga wano yaweereza obubaka ku mikutu gya Facebook ng'ategeeza nti yali omu ku baatwala obubizi ku Paliyamenti. Wabula era Enanga ategeezezza nti poliisi nayo etandise omuyiggo gw'omuvubuka ono nga bagenda bafeffetta mu buli kifo. Wabula era alabudde nti senga banaasiŋŋana ng'ono aliko gye yeekwese kanaamujjuutuka. Noonyereza tuweereza message eri police station mu ggwanga zonna ne mu bifo ebirala nga mu ggwanika ez'enjawulo okulaba oba balina ekifaananyi kyonna kyonna ekyesembereza ekya Tumuhimbise Norman, naye nga tetulina tetwafunyeewo, naye nga tugenda gaziya okunoonyereza tulabe oba alipoota eno erina amazima oba kintu kikolwa kya bulimba. Tumuhimbise aludde nga yeenyigira mu bikolwa ebiwakanya gavumenti n'okusingira ddala ebikulembeddwa abavubuka. Ono ye mukunzi w'ekisinde kya Jobless Brotherhood nga bano baludde nga batawanya poliisi n'okutegeka okwekalakaasa mu kibuga. Sabiti ewedde, avubuka bawa poliisi nsalesale wa bbalaza ya leero okubalaga wa munnaabwe gy'ali nga bagamba nti bagenda kukola bo kye basuubira nti kigenda kubayamba okufuna munnaabwe. Ba youth ite tugenda kukkiriza mbeera eno ebeerewo. Ndabula tubawadde ennaku okutuuka wiiki ejja ku mande, bwe kigaana tulina capacity mobilizing buli youth wali tulina coordination naffe ttiimu ejja kusitukiramu twerwaneko. Kinajjukirwa nti mu ngeri y'emu omuyambi wa Dr. Kizza Besigye Sam Mugumya yabula era oluvanyuma n'asangibwa mu kkomera e Congo. Kyagambibwa nti ono yali yeenyigidde mu bikolwa by'okuyeekera gavumenti. Kura WBS, Nambo Zerbeka, Kampala.